nomanya bitu byetaaga ebisinga one step at a time. Exactly. So the future is bright for all of us if we stay one. Ate kati nga ghetto ngeno ndirizeko n'abantu ababakulira benjawulo naye ogenda okusanga sometimes ng'ebintu byowadde bituuka kati so you give it time and see byowaayo bituuka bigenda ku bantu abatuufu. If so, what do they need? Oyinza olowooza they need mere kumbi they need maybe beddings n'ebintu ebirala kati you take your time to study nga ne mukama bw'osaba abawe. Eno bano bantu baddala baliyo bakwagala ate bamanyi embeera bwetambula nange naliyoko ate olumu bikaluba kati nemanya nti bobe olumu batwetaaga osinga anyone else so mbola bangezaako okulaba nti mbeerawo mbasoboledde. Ekibuzo ekirala so you have to first lay the foundation. You have to know what's going on once nomanya bitu byetaaga ebisinga one step at a time. Exactly. So the future is bright for all of us if we stay one. Ate kati nga ghetto ngeno ndirizeko n'abantu ababakulira benjawulo naye ogenda okusanga sometimes ng'ebintu byowadde bituuka kati so you give it time and see byowaayo bituuka bigenda ku bantu abatuufu. If so, what do they need? Oyinza olowooza they need mere kumbi they need maybe beddings n'ebintu ebirala kati you take your time to study nga ne mukama bw'osaba abawe obusobozi and then also keep okulajanira abantu abalina obusobozi okwongera otujoyininga because as one nganze nsobola obanga nsobola owaayo kyensobola naye nga tekimala olumu kajjoko mukuba omulanga make a post on Facebook say nabadde one someone will come and pay a visit naleta even more kati it's like one step at a time everything is possible. Tetumanyi muli abantu bangi abasobola okukola spice. Go to school. That's where we do all coming from. Exactly. Fena je tuvudde. Tukulide mu families abatayina but we've been helped by people to get to where we are. So the same thing tunokola n'abala tuberewo abala nabo ba rising into big superstars. Yeah. Akasalamu nakyo obuuza. Nina mani, noza kukakasa ngo nina mani.